Ssaabasajja be bafa abatabazi bo. Bobi Wine azemu okulabula ba artist wulira ate munange byayogera esaidi eno. Omuyimbi King Saha naye akakasizza ekigenda okubeera mu nkuka Masavu wali bampita Jamina nti nsiza ku Jamina Tigi ngenda kubeera nga ntandika munange ate ne King Saha ate Masao ate nkuwe omukulu munange ate Bobi Wine. Kakati nno omuyimbi munange King Saha wuno munange avuddeyo nakakasa ekigenda okubeera ate wali mu nkuka. Yuka ate omwana mulenzi ono yali akafulumya oluyimba Ssebo Kabaka munange ate olukyakutte akati ate wali wonna muganda wange gwe alaba Jamina Tigi gwe tebereza ekigenda okubeera eyo kigenda kubeera kitya muganda wange gwe alaba Jamina Tigi era nga wuno ate akonfaminga bwati Yabani nachakalanga ne tata wa Chentebe yo nze bamta King Saha ngera wendi mu nkuka Ssaabasajja be bafa abatabazi bo be bafa abasajja beera nga we tuli mu nkuka okusanyusa guno omulundi ngenda kubeerawo mu full swing nkuyimbira ennyimba zange okuva kamwanyi zonna era guno omulundi mwenna mukeereeko tubeere mu nkuka era we mutulaba mumanya abatabazi ba Kabaka bazze muve mu kkubo tuyitewo tukyakaze Kabaka. Naye nga bwekityo munange ate bwekigenda otambula eyo esaidi kakati kankujjeyo munange ate nkutegeezeko wano omukulu Bobi Wine munange wuno azeemu okulabula munange ate ba artist esaidi eno era nga munange asinzidde wali magere wabadde nga ali mu kwogerako munange ate eri abantu be mu mwaka guno munange ate ogwa 2024 muganda wange nga guli mu kuggwako ate wali kibadde kitambulira ddala bulungi nnyo twalaba ebyaliwo munange ate ebyali eggulu ebyatuuka ate ku muyimbi munange OS Suna era nga wuno munange Bobi Wine alina munange ate byagattako esaidi eno alina byategeeza munange ate ba artist katusooke tuwulire ate ku ddoboozi lino ate tulyoke tukomewo. Ekyo kikyamu nnyo kyannumye nnyo nga ndaba bavvoola omusajja gwe twakola kuwaragadde naye nga yenna ayinjibuse takyalina kitiibwa kubanga bwe yasalawo bwati naye ndaba nga bavvoola omuyimbi munnange Mulangira Suna twayimbanga naye ali very talented producer, very talented muyimbi singer. Nena bagamba nti bw'otolaba bali gy'olina bajja gikwambula era walabye. So ngenda maaso nga mbabuulira aba artist bannange nti temwetaaga bumpwanki temwetaaga bawaayo kyemulina kya bugagga nnyo. Naye buli we mukozesa eddoboozi lyammwe okusiba bannansi bannammwe nammwe muli bannansi nammwe mbaba babasiba era ekitiibwa kyammwe bajja kibamalamu era bajja bafuula babbeega otuuke ng'oli muyimbi w'amaanyi nnyo naye nga tosobola na kweyamba nga tosobola kwetaasa nga tosobola kwebezaawo. Ensi egyo e Uganda gye mwagala okaddiiramu, ensi ye Uganda ba artist abato gye balina okaddiiramu. Industry eno yali nnungi nnyo okusinga wano, yali egaba ssente nga ne bw'oba toyimbye. Naye waliwo ensonga lwaki etteeka ly'ebitone copyright law, etteeka ly'ebiyiiye copyright law, waliwo ensonga lwaki tebaagala liyisibwe kubanga lijja ba protectinga, lijja ba w'amaanyi, lijja bafuula powerful. Naye nga bwekityo munange ate bwekitambudde making sure nti nosubscribinga obeera nga tonaba likinga ate osharinga ate wali kibeera kitambulira ddala bulungi nnyo ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso eyo next update endala bwekiti.